Sente za mama na banja au wezituuse. Atembi tundu vya zirogwe, omwami ya iti warugambwa kibwetere. Bwati agamba chitawe ye Yozefu kibwetere kati omugenzi. Hakuati duwa ruvanyuma lwa Abatuuze kumusongamu okuzika nga Abatuuze balamu. Abatuuze bakozemu omulimu ne balambula amatwalege okukakana nga bibasanzeyo bibakubye entiisa. Basanzeyo enfudu, emiyayu. Jebasanze n'omwana omulamu ow'emyaka 10 n'entaano ebadde esimiddwa nga kiteeberezebwa nti mwabadde agenda okuziikibwa. Okusattira kweyongedde eruwero buwalabiseewo mutabani wa Joseph Kibwetere eyaziika abantu ekanungu ngono ye Rugambwa Juvenile Kibwetere asime entaana n'aziikamu abantu nga balamu. Ebikomera bya Kibwetere ebisoba mu bitaano bibakanze kubatakkirizayo muntu yenna kumanya byakolerayo. Abatuuze bewagudde nga bagamba Kibwetere omuto tajja kuba kinako kwe kuyingira ne basanga ye enfudu ezakula ne ziwola emiyayu omwana omuwala ng'azingiddwa ng'omulambo n'entaana esimiddwa. Ekirambula ekisangibwa mu ggombolola ye Zirobwe Luwero District we wali entiisa ya Kibwetere Rugambwa era nga babadde tebamanyi kyakolerawo. Mu kisenge ekijjudde entiisa tusanzeyo omwana ow'obuwala ng'ateeberezebwa okuba mu myaka 10 era ono abadde yekka nga kiteeberezebwa yawambibwa nga poliisi ekutte Wini Rugambwa nnyina w'omwana ono. Emiyayu gye giwa obukuumi mu kifo kino era bakira gyetala nga giraga obukambwe nga bwe gibuuka okuva mu kifo ekimu okudda mu kirala. Nalinga wano nga mpulira munda omwana ng'akaaba nti ayi Ruhanga wange n'enga era ekiro bipuusi bivaayo ne bijja wano ewaffe tugoba bigoba ekiro. Ne bidduka era we bidduka biri nnyooko ne biyingiramu. Emabega w'ekikomera kino gye tusanze entaana eyakasimwa etabadde embikkeko nga kigambibwa nti ebadde yakuziikamu omwana oli gwe tulabye era Kibwetere akkiriza nti abadde agenda kumuziika nga mulamu. Agandi omwana ono ali mukoma. Singa fasawa yona, chakubagamba bugami to mana kute zi. Tulambudde ebikomere biwera kopyo nanga bya Kibwetere. Wabulanga n'Abatuuze tebamanyi bikolebwayo nga birimu emmotoka ziri ezabakolamu nga babadde bafumbyewo n'emmere. Bazimba ekifo ekisanyukirwamu ewa bitungulu wabula n'aba wano babadde tebamanyi bibadde bikolebwayo nga Abatuuze balumiriza nti waliwo aganya Kibwetere omuto ge yasimayo era omu ku bakyala be abaddewo ne yeekeka. Abatuuze boogedde ku mbeera eno gye bagamba nti basattiza nga babadde nabo okumala ebbanga. Twafuna omutuuze ku kitundu akola ebintu eby'entiisa naffe Abatuuze tulibeeraikirivu nnyo lw'embeera eriwo. Tufu tufuna okweraliikirira ku kyalo kuno tulinako abantu baffe bafa mu ngeri gye tutategeera. Tugenze okwaza ebiyumba bya zimba ebiyumba mu kitundu kino era seene yange n'endala eri ku muliraano ayinamu ebiyumba bitaano n'etabimala abizimba nebibako ebikoma ate ng'ekyokubiri takkirizaamu bantu bwabaazimba. Abatuuze basaba Kibwetere akwatibwe tazibwa Zirobwe bamugobye olw'effujjo lye. Gavumenti etuyambe nsaba omuntu ono baleme kumukutukomezaawo mu kitundu. Twogedde ne musajja mukulu ono Rugambwa Juvenile Kibwetere n'akakasa kituufu yasimye entaana aziike omwana kuba abadde takyalina ssuubi nti anaalama. Ate bwe nateekamu n'okulwala COVID abantu banyala siinawo mukwano. Agambye omwana ono ali mukoma. Singa afa ssaawa yonna ajja kubagamba bugambi nti omwana akudde zi. Kusimye entaana naye nga namaze n'agambye omusajja yatiisimye ne mugamba lwaki. Mwana gwenina ali mukoma ssaawa yonna ajja kufa.
ono abadde atamatama mu byayogera akakasiza nti ddala mutabani wa Joseph Kibwetere yayokya abantu ekannungu buli omu ne yeesega. Joseph Kibwetere. Joseph Kibwetere. Oli mwana akumeka? Oli second born. Sentebe w'eggombolola ye Zirobwe Okirol Spirito ayogedde ku mbeera eno n'agamba nti poliisi esaana ebawa olukusa okweyongera okwetegereza ebiri mu bikomera bya Kibwetere. Naye gonna tegaggwa, galimu ebinja biwanvu, yeetegekera ki? Kati waliwo omusenyu gwe tulabye mu kiyumba wali, guno gakensowera, era twagala poliisi ejje etuukewo, tusobole okukebera ku musenyu ogwo. Kye kiri wansi, muyinza okuba nga waliwo abantu, ate obweraliikirivu bwe tulina bwe buno, kubanga mu kitundu ky'ekikyusa, ekitundu kyalo bakiyita wanfuufu. Waliwo omwami naye teyakkirizanga abantu kuyingira mu maka ge. Ng'ono era wabadde takkiriza naye bagenda okutuuka mu maka g'omwami oyo ng'ensawo z'amagumba g'abantu eziri awo mpitirivu. Wabula ye maama w'omwana abadde yasuulibwa mu kiyumba kiri nga mukyala wa Lugambwa ng'ono ye Winnie Lugambwa agamba nti eby'okusimira omwana w'entaana abadde tabimanyi. Entaana n'okutumanya sipoodi simanyi n'atanda. Mana omusajja omukazi oyinza okukkiriza omwana ono omuziika ali mulamu. Police bakutte byakawo ya Samuel Soroti TV omunyo.